Abasuubuzi abakolera mu butale okuli Kitebe ne Wankulukuku abaali bateeka ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga okusulangayo mu kaweefube w'okukendeeza okusaasaanya ekirwadde kya COVID-19 bafunye essuubi oluvannyuma lwa pulezidenti okubata badde waka. The heroic market women that have slept in the workplace for all these days will be allowed to go home and come back to work daily if they want to. Bano boogedde okusomoozebwa kwe babadde basanga nga basula mu butale era ne basaba omukulembeze okutana entambula kubanga yeetambuza emirimu gyabwe. Ate abantu emmotoka zite yali badde ataamu. Pulezidenti yatadde embeera kati kwe tulituulira bulungi kwesaabwe ne tuli mu kkola ate waliwo bannaffe abatali mu kkola abakyali ewaka. Oba kikendeere mu ngeri y'enjawulo ebirala byonna babiteye kubanga obutale bwe bunaaba nga bukola ngate bannaffe tebalina ssente zijja kugula bye tusuubudde mu butale era tekigenda tuyamba ngaffe abasuubuzi. Kye nsaba omukulembeze w'eggwanga atuyambe abantu baddemu bakole tebagula bagula kitono buli kye tuleeta ssente zivaamu batuyambe bate entambula abantu banoonye emmere eve mu kyalo baliise abantu. Mu butuufu ebijanjalo tubisuula emiwogo ne gikudibako kubanga butuufu okusula ebweru tusulamu yeesi naye ssente eto. Atuyamba atugulira amakubo kyekyokka kubanga ne bizinensi zino tuzifuna wano naye era n'abazituleetera bakaaba okubitutuusiza wano. Kizibu. Bassentebe okuli Samuel Kayondo ng'ono akulira akatale k'Ekitebe ne Emmanuel Mwiru atwala akatale k'e Wankulukuku boogedde bwe bati ku nsonga eno. Abakozi badde basula mu butale nga tebalaba famire zaabwe naye baasanyuse ekyo ekigambo kyayogedde nti ekiseera kituuse batandika okuddako waki awaka era basanyufu nnyo. Bannaffe abamu bava Mpereerwe, abalala bava ku Mwenda, abalala bava Seguku. Abatasobola kutambula kuva wano paka Seguku, abatasobola kutambula kuva wano paka Mpereerwe, abatasobola kutambula kuva wano paka ku Mwenda. Kale tusaba Katonda kubanga mu byonna tumanyi nti pulezidenti waffe aliwo okulabika nti alwanirira bulamu bwaffe naye nga tusaba Katonda tujja kugumiikiriza. Bino we bijjedde ng'omuwendo gw'abalina akawuka aka coronavirus gubadde gweyongera buli lukya era nga minisitule y'ebyobulamu etaddewo obukwakkulizo bungi okulaba ng'akawuka kano tekasaasaana mu bantu. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino Crab Kede TV.